mujye balekoba mikwanyo how are you baniriza mwina ku YouTube channel yafe eya Wonder Boy UG eranga nze kami 1 banenge mujye baleko emirimu gitambula gitamu abakyakola akolako era abali ewakaje muli muli balungi mwekumye bulungi masiki mwambala kansule ne sanitizer mukozesa kana obulwadde bwafuuse kirala Elanga mumbozi ya feyalero, tuinu mkulu Edrisa Msuza, our very own Eddie Kenzo, the Ugandan Mandela aka Akana Kimbata. Tuna ajukira nti mkulu Edrisa Msuza, yao kana ni mkazuwe, yali mama wabana vi, Rehema na Makula, mbisele hivyo, mwena mjukira ndoza. Elanga mkana akaseera. Chizuli dua nti Eddie Kenzo right now aina new catch actually sinti right now abadenga muina rokofetwa rawo kumanya elenga they've been spotted Maya Eddie and the Mugoli they've been spotted spreading love care amongst themselves over there Mnayo okusinziira ku bye tulaba anti obufaananyi batuwaayo kamukamu nere nga finally era omugole tumaze ne tumuzuula bulungi ne tumutegeera nti yoyo kubanga tubaddenga mu kunoonyereza ne tugezaako okunoonyereza ne mnaye nga bumanyi ennaku zino kati abantu ebintu babitwala process by process lwakuba bo tebabadde naive Doza faa badde bagezaako okunoonyereza faa badde naive. Naye nevertheless, amauli ya marunji agaliwe nti omugole tumufunye. Era nga tunajjukira mu kaseera ako nga Rema agenze. Kenzo natwala Maya. Waliwo ka video Kenzo ke yapostinga. Nga mulimu obugalo omukazi aweweeta Maya. Like massaging her chin. Oba mukajjukira abantu nebatandika okugamba obubugalo bwa mama Maya Eddie Kenzo bazwa ne mama Maya naye nga mwatusi bwekyo bwe kyali era abamu bava ne bagamba nedda ezengalo si za mama Maya ain't that brown era ne tukkiriza naffe ne tukiraba bulabi nammwe ndoza mwakiraba nti that wasn't mama Maya's fingernails era mwatu leero Tumaze ne tulaba obufaananyi nga Kenzo alina oyo mwana muwala omuzungu. Beeraga kea, beeraga lava, kamere baliira wamu, engoye basharinga. Era nga waliwo nga oyo munaalaba mu ka video mulimu colors engoye awali akaka green. Nga bambadde Kenzo yasooka kambalamu mukazi we naye n'akambala nga bamanyi abantu babeera mu love munaye yaddala ng'owulira nga love eflowing eri ku mutima okwambalamu olugoye lwa lava wo it feels different it hits so simanyi naye ako ka feeling mwattu kali untold mwena abaali bakituuseeko ekyo omusobola otegeera kye mbagamba era nga Maya wali aline mami amuwa love amuwa care amufako era omukazi mwenanga we mulaba mubananga akakyala nga kanyirira mukalabye akakyala akanyirira akatukula kaliko original muzungu sekizigo muzungu namu omukazi mulaba we engeri gyanyirira mubanange era Mukaseera konna from now anytime from now Kenzo himself will be coming out it's been said in book he'll be coming out very soon anytime from now it's fully official so banai mbasaba mukumire ku Wonder Boy YouTube channel elanga buwanga video kunyumide now you can tap the like button Gwatana ba kusubscribinga, subscribe. Then, okubiranga okipinga
up with the channel. Kubanga ubeda updated in every time something new comes up. Tapping ku notification bell so that tukuleka in case of anything. So banai tulindirirawo nga tetuvaawo kuba very soon mu bbanga eritali lya wala tugenda baleetera amawulire mu butongole era nga Eddie Kenzo akifudde official abi agenda okwogera nga tukyali mu process by process. Mukama abankuumire. Thanks for subscribing.